they would not have mercy on them. They would choose their children to be radicals. Gavumenti yawaddeyo abaana abawerera ddala 12 abaanunula mu disitulikiti y'Evuvuma gy'ebuvuddeko eri ab'enganda zaabwe nga bano baali baawambibwa abayeekera ba ADF nga baali batandise okubatendeka ebikolwa eby'ekiyeekera. Abaana bano baziddwayo ku kyalo Buluuta mu ggombolo y'e Malongo mu disitulikiti y'e Mayuge. Ono omwete otya? Otisenga mwana wa mwana okwo. Ate ono? Bona. You people. Abakungu okuva mu magye g'eggwanga nga bali wamu ne poliisi bwe bakwasizza abakulembeze ba disitulikiti y'e Mayuge abakulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti eno Dr. Bongo ng'omulimu gwakoleddwa myuka omwogezi wa poliisi mu ggwanga Patrick Onyango ku kitebe kya disitulikiti y'e Mayuge. Okusinziira ku Onyango, abaana bano baanulwa nga 27 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno mu biraba bya disitulikiti y'e Buvuma. Naye ka tubaleese wano Mayuge okukwasa bazadde baabwe. Ayongerako nti abaana bano bwe babajjira mu nsiko nga tebasobola kubeera n'abantu ba bulijjo wabula nga kati poliisi esobodde okubaza mu mbeera z'obuntu. Ebiseera bwe twabajja Buvuma nga batya abantu, tebasobola okasosietinga n'abantu, nga oba bayita oba oyagala kubabuuza nga tebakkiriza okwogera. Naye kati tumaze okuba kansolinga, bayinza okuddamu n'okwogera n'okubuuza abantu. Bakwasiddwa ssentebe wa disitulikiti y'e Mayuge Dr. Bongo avumiridde abantu bonna abatandise okuvvoola eddiini y'Obuyisiraamu nga bawabya abaana abato nga bayingiza mu bikolwa eby'ekiyeekera. Amawulire ageyinamiza nti galiwo abantu abaayenda okozesa abaana bano ebintu ebikyamu nga byakulwanisa gavumenti. Obusiraamu butegeeza mirembe. RDC w'e Mayuge Margaret Mbeiza akubiriza abazadde obutamala gawaayo baana baabwe eri abo basuubiza okubayamba. Kale mulekere okuwaayo abaana bayimwe gafura nga kimuyidde bantu bemulikola ki? Bemulikuwa. Kuba abantu baida tebajja tusomekeza abaana. Twabawa abaana baife nga tituidi kiriwo. Ebyo nga biri biti abatuuze ku kyalo Kabwole Nyakabwera mu waadi y'e Kakunyu mu Town Council y'e Kabwole Itendero baguddemu ekyeka nga abatemu bwe bayingiridde ennyumba bbiri ne batematema abantu babiri olumaliriza ne babawambako omwana w'omu ku bawala ne babulawo naye mu kiro ekikeesezza olunaku lwaleero. Kigambibwa nti abatemu bwe bayingiridde omutuuze omu ne batandika okumutema kwe kuba emiranga egyaza okusiza omukadde najja ataase omukyalo ono olwo naye abatemu ne bamukwatiza ku mulyango ne bamutemaatema ku mutwe. Namukadde makumbi Nalongo bwe batemye agamba nti abatemu bwe bamaze okumutema olwo ne bamusaba ssente n'abagamba nti taziina kwe kukwata muwala we Jazira n'anfuka nga muyizi mu ssomero lya Aisha Girls mu disitulikiti ya Isingiro ne babulawo naye. Kati jaja ati mugore Brown yaza mu kisenge yatera orwigi yatwahamo nasiga mugore natera endu antema umuhoro ngwa hasi antema ogwa kabiri nyimukaho nyirukanga. Tata w'omwana yabuziddwa w'agamba nti yabadde ku mulimu gy'akolera abantu ne bamukubira essimu ne bamutegeeza nga muwala we waawambiddwa abasajja babiri nga baagala miliyoni 10 okumuta. Ne baddamu ne batatulikira ne batwala omwana waffe omwana gwe bayita Jazira wa myaka 15 kati sawala leero gwe tutamanyi oba balimu kumukolako bya mbyone oba mufu situmanyi Katonda yasinga okumanya. Ivan Lubega ne Ben Mhozi bakusakidde gwe lino Grabkede TV.